Aliko chinana mnana kateze mnana chabasa. Oluna kore gro tuwa gamye nti mkusaba kuonjagaro chimanye nti choyagaro kutuka ko chiyamba nyoka tonda no kusinga gwachagara ruachi. Kubanga teri mubumbi, abumba nsuwe tereka mazi atena ajiteka mwe chituli. Buli muntu akola ekintu kye, ka ekintu buli muntu yenna akola ekintu kabe wane waffe mu nsi afuba okulaba nti ekyo kyakoze kisobolera ddala bulungi okukola kye yagenderera ng'akiteekawo. Kale obuwanguzi bwo bw'ebikoleddwa bukulu nnyo eri akikoze okusinga ggwe akikozesezza. Ekyokulabirako manyumwe abawuliriza ebigenda maaso mu kitabo kino abamulina amamoto kesimu telefayi na radio n'ebintu ebigwa mu kkowe ebyo wabula buli mulumbi bw'akola ekintu kye akiteekako amateeka akagifuga era buli ayagala okikozesa ateekwa okuwa amateeka ag'ekitiibwa. Abantu abakola ebintu ebyo bamala kukakasa nti bye bakoze bisobolera ddala bulungi okukuwa kye weetaaga. Tutunulidde simu gy'olina tebamalaga gikola naye bagikwata ne bagissa mu kasanduuko oluvannyuma ekungulo ne bateekako akataba akakwata ku simu eyo. Weewaawo abantu abasinga ebyo temuli byetegereza. Kino kiba kitegeeza ki? Nti by'oggyamu mu katabo kano kungulu kubeerako ekifaananyi ky'essimu gy'oguze, awo n'oddako ebisuubizibwa essimu byekola, awo n'oddako ebiragiro n'oluvannyuma wabeerawo n'olupapula by'oyinza okukola ng'essimu efunyeemu obuzibu. Oluvannyuma amateeka agafuga essimu enkozesa yaayo ne bw'oteekwa okukola ng'oli ku ssimu eyo, awo empapula ezisembayo ne ziryoka zikugumya oba ne ziba nga zikuwa garanti. Onako olwaleero waliwo akantu ke njagala twogereko kuba twagamba tutya luli nti munnange twagamba tutya twayogera ensonga zaalimye nti embeera mwoli si kikulu. Nkusuubiza nti ogenda kuva mu mbeera eyo mwoli si kululwo wabula ku lwa Katonda kubanga obutawangulwabwo ate buba buteeka erinnya lya Katonda mu matigga. Naye kino kituukirira oluvannyuma lw'okuzuula ekyo kye yakuwa kubanga omwo mwe yateeka omukisa gwo era n'akwekamu obusukkulumu bwo n'amaanyi go. Waliwo akageri akagero aka Simon Peter agati omusajja ayitibwa Simon Petero ne banne mu byawandiikibwa baali bamaze ekiro kiramba nga bavuba naye nga tebakwasa kyokka ye Mukama waffe bwe yajja n'abasaba basuule obutimba bwabwe buziba newankubadde nga kye kifo kye kimu mwe baali basudde obutimba. Kyokka Simon Peter n'amutegeeza nti ekiro kiramba tetukwasizza mu kifo ekyo kye kimu ky'otugamba naye ku lulwo katusuulewo obutimba era bwe batyo baafuna obungi bwe batafunangako era awo we yamuyitira n'amusuubiza okubeera omuvubi w'abantu. Ekyo kye bayita okukkiriza okuliko ebikolwa. Nkusaba okakase Katonda nti takuwanguza gwe kufuna ssanyu wekka wabula akikola ku lulwe oba ku lulwo na ku lulwe n'abalala. Oteekwa okumanya nti bye tumanyi ne bye tulina tebisobola kutugasa okutuusa nga tubigabidde abo ababyetaaga. Nteekwa okuwangula nsobole okukuuma erinnya lye n'ekitiibwa kye eri ensi egoberera n'abandaba. Nze sobola kulemererwa kutuuka kubanga ye yampita nkole kyonna kye nkolwa era sikikola ku lwanze nzekka wabula nkikola ku lulwe n'abantu be. Bw'ozuula amateeka ga Katonda n'ogategeera era n'ogagoberera teweetaaga kwegayirira nnyo okuggyako okwebaza. Ekyo kituufu kuba ye yatuteerawo amateeka ekkumi. Omuntu agoberedde amateeka ge kkumi teyeetaaga kwegayirira. Gwengo oyagala obulamu bukwanguyire goberera amateeka ekkumi nga kiwedde. Ebintu byonna bye tukozesa byateekebwako amateeka agabifuga era tebyetaaga nnyo ndowoozayo, weetaaga bwetaazi kugoberera amateeka gali n'okugawa ekitiibwa. Ekyokulabirako emmotoka evugibwa omubumbi waayo yagibumbiramu amateeka agagifuga g'olina okugoberera singa obeera oyagala okugikozesa n'okugiwangaaza. Bw'ebeenywa mafuta
Dizo tewetaga kusamu peteroli. Wetaga bwetazi kugoberera biragiro n'amateeka agajifuga. Gwe tuyinza kuveri kubango yagala nnyo petro n'omenya amateeka note amini tanka ya diesel n'ogiteeka mu petroli. Eyagikola yakugamba nti ejanga kunywa kikagundi. Era yali teyeetaaga kukusaba lukusa. Gwe bw'oba oyagala olina kugoberera amateeka ago era tewaba kuteesa. Kati bw'oveeri owoomerwa nnyo bbiya n'olowooza nti n'emmotoka eneenywa ku bbiya onookiwulira. Abantu bangi bagezaako okugezesa amateeka ga Katonda ne bagwa ebigwo bingi ne bafuna ebinuubule bingi ddala mu nsi. Katonda yakola ekyennyanja nga kirina okubeera mu mazzi era ekyennyanja tekirowoozangako kuva mu mazzi kubanga oba oliawo kitegeera amateeka Katonda okusinga ffe abantu. Ebinyonyi byakolebwa kubuuka era tolibisanga nga byagala kubeera ate mu mazzi ng'ebyennyanja nti nabyo biwuge nabyo bitegeera amateeka. Ensigo zaatondebwa kubeera mu ttaka naye ggwe singa osalawo okugissa mu kikopo n'oteeka mu kabada n'ogisuubira okumera nga bw'otyo munnange ne bw'olitambula omwaka mulambo ojja kudda ng'ekaddiye nga tekulanga kubanga obeera wamenya amateeka gaayo. Kati abantu ffe bitonde byokka byendabye Katonda byasinga okubonaabona nabyo kubanga ffe tusinga okwagala okugezesa amateeka ga Katonda ge yateekawo ate okusobola okuzuula oba gakola oba tegakola. Kwegamba tugezesa kulaba oba gakola. Jukira yatuwagali amateeka 10 naye tugazanyiramu nga bwe twagala. Nakati tolina ssuubi oweddemu amaanyi oli mwavu oli mulwadde amaka gafudde n'ebirala olw'ensonga nti tomanyi mateeka gafuga bintu ebyo buli kiseera oyagala kugezesa. Amateeka agafuga yagatuwa naye buli ssaawa twagala kugezesa. Naye nzikiriza nti oluvannyuma lw'okufumiitiriza ku bintu bino bingi ebigenda okukyuka mu ggwe era bingi by'ojja okwewuunya. Obuwanguzi obusukkulu mu buva eri Katonda bujja oluvannyuma lw'okugomerera amateeka agamu wamu n'okubaako by'osalawo okukola. Mbuyise buwanguzi busukkulumu kubanga bwawufu nnyo n'okufuna obufunya ensimbi. Katonda asinzibwa era yatonda omuntu nga naye singa azuula ekimulimu abantu bamuwa ekitiibwa era bamutwalira waggulu nga bwe tulabye mu ssuula eziyise. Buli ky'oli olwaleero wasalawo okukifuuka ebbanga eriyise. Bye tuli leero bye bintu eby'enjawulo bye tuzze tusalawo okukola ebiseera byonna. Katukomawo.